Katufune speech okuva mu mikwano gya Tina. Mikwano gya Tina, mujje mutuwe speech. Abaana balaba baabo bakwano ba Tina. Naye Tina gy'oli? Omuko oguma egyo mikwano gya Tina. Bannange Tina nga bannange baabo baabo omuko ogira oguma abagenyi baffe ab'emikwano eŋŋanda abagole baffe bane tubalamusizaako bannange Tina bane Tina onyumye nnyo bannange mu bamikwano bannange Tina walayinze mbadde sikikkiriza naye you are so smart. Luno olunaku twalulootako ne tugamba it will be one day naye kati this is the one day. Amannya gange nza Splush baby era nga Tina mumanyidde ebbanga ddene like okuva edda nga tuli bato paka we tutuuse wano eno. Tina nkwagala nnyo nomulala kayeyanjule. Anga gange nze Caroline ngera ndi mukwano gwa Christine tuvudde wala nnyo aganye muyita Tina bambi Tina tuvudde wala nnyo ne Tina tuli ba mikwano nnyo. Yes. Tina. Amanya gange nze Passionate baby. Anti ontegeera. Nzija nange nzija. Okitegeera. Bannange Tina ng'onyumye bane mwana gwonyumidde gawuni bannange onyumidde gawuni bannange batimbye bane mwebale kutimba gye gino emikolo gye twalinga twogerako abantu bagambanga mikolo gy'abarema simanya gy'abavinka mukwano otimbye omukolo bannange mwambadde munyumye naye nga Tina mukwano banenze njagala okwebaza webale kuba mugumiikiriza webale kuba mwana mulungi bannange tuyise mu bizibu bingi ne Tina n'olaga nti nno owangula leero owangudde bane Tina era nze nkugamba empisa z'ennungi z'obadde nazo toziteeka bbali omwami mulabirire omwami muyoyote ate amanyi nti naffe be yakugjamu ba girls nti naffe tuli bwetyo gwagenda turepresentinga Tina engeri gy'obadde oyoyote ecupa ya bereya okitegeera omwami oyo muyoyote olaba ate adaganya for cousin nga the way you respect for cousins honey kino kibeere better than that kyayingidde kiringa kiyungu ozze kufumba omukka ne wegujja mulabo omukwano Tina oyo si yugi okitegeera yugi obadde tomwagala yo bikke kanamba tasobola twerabira gy'ovudde ne bannange Tina mukwano olaba banenge tugenze out tugenze Jinja wuyo Dubai wuyo Ethiopia banenge tutambudde naye Tina nomala nogamba kanfumbirwe okimanyi kino Tina siffe yali Tina teyali tayagala kufumbirwa by the way newunyeza nnyo nange you settled really yasabira omusajja omuwanvu naye mumpi kasajja kampi naye kalaka kalinamu ku ssente Tina nga ayagala ssente gwe alabika munaye ssente mweziri ssente diriwa ate ssente nze Tina nakugamba omusajja wajjanga mwavu kabe mwavu kaine nga alina 6 pack zoyagala goba ng'omugagga waali suubire munaye mulimu ku ssente ne Tina ssente z'okutimbozi gyewa mwana gwe Tina tubanga owasizza omusajja tolaba bukala bwatimbye ebintu buli tebo kuliko keeke si birungi buli tebo kuliko keeke bali ka champagne buli tebo ssente zavuddewo Tina kale mwami bindeeba Tina waba yakuwasizza manye alina omuzoogo ogw'okuwasaawasa nafumbirwa nakola ki naye nga bwaba kale akuwasizza kale naye ofunye omukyala nga mulungi Tina yanywa shisha we Tina anywedde emyenge ambiyazi zifusa Tina abadde ne Beni we
abasajja babakyusiza ng'akudde basajja Tina. Kumbe akula lwa mukolo. Naye nga kasa kimaze ne kibaawo. abasajja nga bakuubye bane Tina abasajja bamuwoobye bannange. Jjukira Ibra ojjukire Isaac Andrew yali alina ssente by the way Ne Tone. Naye nze nali simanyi nti Tone oyo Big Masavu wali olina Jojo mu mutwe. era wamulaba it was a failure it ended in tears. Olaba ne gwatutte. Mumpi naye nga kale lwakuba ndowooza ssente era ye kale Tina nze nakugamba omusajja waba talina ssente tofumbirwa ng'ofumbirwa kyagenda kuwa kikati omusajja we alina ssente tanyirira talabika bulungi but ssente weeziriye todibye tolinga bano basire queen naye nga Tina bano basire queen. basire queen ono basire queen Tina oyo gw'olaba bane Tina afumbiddwa Tina mufumbi Tina afumbiddwa yali ewa Isaac afumbayo gundi meka myezi gyali abiri tejawera mu kitundu. Namwe gumu kitundu gwali munene nnyo. Tina gwali gumu kitundu. Nze nzijukira twali tubibala bulungi. Jjukira twagisooka ne tugendako e Dubai n'ennaku 3. sirwa twagenda e Dubai nga nobye. Vacation. Tina teri kuddamu kunobera Dubai. Era wonoba luna anafumba. Era wonoba tugenda kutwala Hong Kong. Tina kuna alina owezi omwaka gulina tekusobola butawera omwaka. Kuwera ajja kufumba. Ebyashisha abivuddeko Mabaala gavuddeko. Ate nzijukira gundi we yakuloga. Nendowooza oba toofumbe. Isaac n'akutega ettalo. tutudde meeting ku meeting. Bannange ku Centenary Park meeting wuno ntinda meeting Sheraton tutudde. Serena tutudde. Twali tumanya akasiru ka muloga naye munaye dogo teririyo. Dogo teririyo nange nja fumbirwa Guno dogo mukisa teririyo bukisa si ddogo. Guno mukisa bukisa si dogo. Siddogo. Ate olaba nze nkubulire bineno it can't end in tears. And even if it ends in tears of joy. Tears of joy. Abere mugumu ono yajja. Bane twadde tusabayo ngaffe ba girls twadde tusabayo naffe. In case nga twagadde ogendako out ne Tina tomukwata tomugana in case kale niwe twatuze wakakwa nabye ennyumba mansion nnene bwe twabisenge mutwe kwa room tusulamu tuberawo myezi 2 ne Tina tusula naye. Ogeya okitegeera byonna byetulabyali byetuleeta tukulwangawo okujja naye lwe tuzze mukwano mutukolere bami mutukolere kalina flat namba batuwako ka rooftop eri waggulu ne tukola video za TikTok. okitegeera banange Tina tugenda kusubwa nnyo nze nakugamba tosobola kunyirira bwotyo nga teweeyerusiza olaba bwonyumye nga oli mweru nga kikutte mu luleli wali tovaayo ne makeup teyandikutte era akomekaawo nedda takomaawo weeyongereko abasajja baagala bakazi nga beeru yerusa olina okwesiga eno ekizigo nekikwata okitegeera olina okwambala bulinjali laba akakongovule laba vivi nedda kale vivi lijjaterera mpolampola ekikulu nedda alina byateekamu ani yamutwala mu magundi bano abeyerusa nze namugamba nti nno tagenda yeeyo n'agamba mbu obusima bamutaddemu kajeeke gwani bannange yakkolako mama lususu waliwo atamumanyi wano naye era obulamu embalabe n'enkovu zijja genda ngenda omwezi ogwa kuba ng'agenda akakitanda nga tukyali ba mwezi ojja kaddiwa nedda nze waŋŋamba agende wa prima akola kuba omulaba ndowooza engeri yena gye yamyuka kale amalira wera tamala olina okweyerusa wena kabina kona nekayumunguka olina okwambala bulinjali ne mukandolinga ng'oli muddugavu ate akaprima keeru nnyo akabina keeru naye kibi kalimu ebituli ate ebituli bulwadde abeerage wama neddaama mukwana ebituli ebituli byaka byali byampiso ebituli kisokebigenda bigenda wamma kozesaako ku prima oyo prima ajja kukolera gwe nga togenda wena neno tosobola kufuna gwe na musajja twayokala gy'oliko eyo nze nagamba olaba Tina weyeerusiza nafuna omusajja gwe ddaawe ezokkala tezitunda yenna yalamire wabanya Brenda tanyumunguka toyina kyogenda kufuna navaayo dde wa Brenda nkwata bulungi ndi wa Shanita
Shanita byonna yabikola akaviiri ndowooza okalaba ndi ku mutindo sikini ogiraba ate no bamututte munnange naye tatutiisatiisa tosobola omazeeyo ebbanga kinga wena tolina koovaako Mazafaayo nati kati wundi ani ono yagenda wa ku Tina tina mwezi ogwa gumwe abadde afuuse muzungu otulaze ekkubo okitegeera ewe bale kulonda Tina mu ffenna kubanga twamusanga ffenna nga kalonga wazina amazina bannaye wazina nga yekyayagala akimanyi wabula nga yanyenya kabina okitegeera naye nga we omusajja amanyi kyayagala bane Tina ojja kufumba era Tina tubadde twagala otufunyeko ka time tukulabeko nga ffe ba girls nga taliiko tusobole tulina bye twagala okugamba ebyenjawulo Tina ndowooza it's okay I think it's okay ate Tina akimanyi wetubeera ffe waba tayari buli kimu tukirabye basajja bonna babadde nabo tubadde nabo so abampi waliwo oli gwe yagamba ojjukira oli Perezi banenga Perezi yagamba banenga yali muzibu bamugumu katusuubire ono nti kiri oke wasaba ofune omuyindi ofunye ki Uganda abazze ku mukolo banaye toyanziza nnyo tuli basanyufu nnyo era Tina mukwano tukwagaliza buwanguzi obufumbo bonawe wofunamu ekizibu ffe tubuulire ffe tuwetuli tusobola okugamba okuyambako ne tugamba kola bwoti omusajja bamukwata bwoti naye nga mu byonna byonna tubiruddemu we have experience naye nga bamikwano bannange kana akayimbako kagenda wuwo Tina ebbanga bintu byonna bye tuyiseemu ebbanga lye tubonyebonye abasajja be tulabye ecupa za wayini z'osumuludde n'amannyo ne b'okudde bane ng'oli gwe yakula ssente naye nga mu byonna abadde Katonda yabadde mwene ensonga bannange Katonda yabadde mwene ensonga Katonda yabadde mwene ensonga Katonda yabadde mwene ensonga Katonda